umubiri ari Uganda. Eggwanga lya Katonda erikuŋŋaanidde wano, nammwe mwenna abatono abakulu abagoberera omukolo guno ku mitimbagano gy'amawulire n'emitimbagano egitali gimu, nga tukulembeddwamu omwepiskoopi waffe ow'essaza lino ery'e Masaka, Right Reverend Cerberus Jumba, tuzze okusoma olunaku lw'Omukama olwasatu mu ennya mu budde obw'omwaka bba, ate nga ye Sande ya Yesu Kabaka, Sande efundikira omwaka gw'Ekereziya 2022. Mu ngeri ey'enjawulo, lwe lunaku fe bannamasaka lwe tukulizaako olunaku lw'essaza lyaffe. Twebaza Omukama alututuusizzaako. Misa eno mu bwawufu esabiddwa ekitongole ky'essaza lino ekitulambika mu mirimu gy'obutume, Pastoral Commission, ate nga kye kitukulembeddemu mu nteekateeka zonna ez'olunaku luno. Basabira omusumba waffe Cerberus Jumba, abasaserdoti, bannaddiini, abakristu obukristu, mikwano gy'essaza, ate n'ebitongole byonna eby'essaza lino. Omukama ayongere okubawanirira mu buweereza bwabwe n'emirimu agiwa omukisa.
basabira era ne bakulisa Reverend Father Joseph Male omujaguza ow'emyaka 5 mu buweereza obw'obusaserdoti. Basabira omwepiskopi Yohana Batista Kaggwa, abasaserdoti, bannaddiini n'abakristu obukristu abasomose omwaka guno. Omukama abawe empeera y'eggulu. Era mu ngeri ey'enjawulo tujjukire okusabira ku bannaffe ab'essaza ly'ekiyinda mikyana nabo abakuza olunaku lw'essaza lyabwe olwaleero ate nga bwe bajaguza emyaka 40 bukyassaza eryo litandikibwawo. Nabano beeyunze butereevu mu kitambiro kya misa kino. Namuddu Reste asabira emyoyo gy'abagenzi bano Kafero Leo, Nasaka, Mirembe Mbire n'emyoyo gy'abagenzi abalala omukama agiwa ekiwummulo. Lilian Nasaka asabira maama we Sise Kyanjo ne taata Matia Kyanjo ekiwummulo eky'emirembe. Wamu n'ebigendererwa ebyo abooluganda n'ebisigadde mu mitima gyaffe katusaba omwepiskopi atukulembere mu ssaala enkulu eno eya misa. Omwanjuzi atusabye ebirala bisigale mu mitima gyaffe naye bino nsaba nabyo tuleme kuguma kubireka mu mitima tubyatule bibeere bya kibiina ffenna. Tusabira obukulembeze obwe byobufuzi mu ggwanga lyaffe tutunuulidde omuweereza Munnabuddu Edward Kiwanuka Sekandi, His Excellency Vice President, eyawummudde ekifo ekyo. Ate kitukoze bulungi n'omunnabyabufuzi omulala omwatiikirivu Musaayi Muto Robert Kyagulanyi naye ali naffe. Abo bonna batunuulire obukulembeze ku lunaku lwa Yesu Kabaka obw'obwenkanya, okwagala n'emirembe. Tusabira obukulembeze obw'ennono wano Ssaabasajja akiikirirwa Pookino era tuli naye mukulu ow'ekitiibwa George Muleke. Ku bunnaddiini mu kubuweereza obwo ab'ebyobufuzi tubatunuulire mu Vice President awummudde omulimu ogwo ng'ate aweerezza bulungi bannabuddu n'eggwanga lyonna ate eno ku busaserdoti obuweereza obw'obusaserdoti twongereko bakadde baffe babiri Reverend Father Paulo Kafero Senior nga 10 December omwaka guno agenda kuweza emyaka 6 egy'obusaserdoti ng'ali wamu ne classmate mulongowe Father John Chrysostomo Kaggwa. Baabufunanga 10 December omwaka 1996 bugumu Katonda yeebale. Abafumbo nga betugambye ng'ate gwe mulama gwe tulina kyekyetaago ddala ekikumi kye tutandika nakyo omwaka ogw'ekereziya. Tusabire engwawufu
leader of opposition ngati mwana wa fe Matia atenga ya tukikirira na wana wetuli njagala tuse mu birowoozo bya fe abewaddeyo okutuusa ku nsi yonna omukolo guno ogw'ekimpowoozo gw'olunaku lw'essaza 2021 ku lwa Yesu Kabaka Bukedde TV ate n'abo abavujjiridde African Choice Holdings bajja kweyogerako edda naye ekikulu batuusa bukoko okuva ettake ate Buddu tuli balunzi tuli balimi tubasabira nammwe omulimu gwemwessaako ogwo omukulu bwe gutyo mugukole n'obuvunaanyizibwa okutuusa ku bantu ebyamazima era nga lwenaku lwa Yesu Kabaka ate gwe wamma ebizimba obwakabaka bwa Katonda situyinza kussa ku bbali ekyetaago ekikulungutanya ensi yonna ekya COVID-19 coronavirus tujisse ku ataali y'omukama nga abavubuka bwe bagamba nakyo kijja kuggwa mu linnya lya Patri n'erya mwana n'erya Mwoyo Mutukirivu emirembe gibeere nammwe baganda bange tweyatule bwe tuli aboonoonyi omukama tumusabe atusaasire ekitambiro kino ekitukuvu kye tuweereza akisiime neetondera Katonda omuyinza buli kantu tunyonoonye nnyo mu kulowooza mu kwogera mu kukola ne mu butakola gw'osinze gw'osinze gw'osingidde ddala kyemba neegayirira Mariya omutuukirivu embeerera emirembe gyonna bamalayika bonna n'abatuukirivu nammwe baganda bange okunsabira eri omukama Katonda omuyinza buli kantu tukwatirwa ekisa tusonyiwa ebibi tuwa obulamu obutaggwaawo
Esomo ebelebele. Esomo mitabu cha Daniel yomulanzi. Umutoko msambu. Unyolo kumine satu puka kule kumine nya. Neka ize chilote echo mchilo. Nenda wajira mchile eche kulu ngaringo mwana omuntu. Yajeri omukadde nnyo na atwalibwa wali. Yawebo vinza nechitivwa, nubu wakabaka, na abantu wa mawanga gona, nensi, nenimi, ni wafuka badube. Obuyinza bwe, kwe buyinza obolubelera,
obutagenda kugwerera yadde ngoma ye tegenda kuzikirira. Abooluganda, ekyo kye kigambo ky'Omukama. Katonda mudobozi eryesanyu kubanga Omukama asukulumye wantisa ye Kabaka omukulu mu nsi gye koma Somo elio kubiri. Yutusoma mchitabo echo kubikulirwa. Yesu Kristo mjulirwa omwesigwa omukulanda wabafu. Abazu kila. Afuga baka baka bensi. Yatuaga na natunazaka bibia fe umusayi gwe. Natufuro kwa kabaka. Abasaseloti boku weleza Katonda. Era kitaawe afuna ekitiibwa n'obuyinza emirembe n'emirembe amiina. Uyo ajja kubire buli liiso lijja kumulaba n'abo abamufumita. Ebika eby'ensi alibireetera okukungubaga ye amiina.
Omukama Katonda agamba nti nze Alpha ne Omega amasoka ne nkomerero aliwo eyabangawo era alijja omuyinza wa buli kantu. Abuluganda ekyo kye kigambo ky'Omukama. Tusukwe abooluganda okwaniriza amawulire agasanyusa ag'evangeri. Mugudde buli Pilato n'abuuza Yesu nti gwe kabaka w'Abayudaaya. Yesu n'amuddamu nti ekyo kijjemu gwe wekka nandi kibalala be bakikubuulidde ku nze. Pilato n'addamu nti anti nze ndi Muyudaaya eggwanga lyo n'abakulu b'abasaserdoti be bakundeetedde wakola ki? Yesu n'addamu nti obwakabaka bwange si bwa mu nsi muno. Singa obwakabaka bwange bwa mu nsi muno, abaddu bange tebandiremye kulwana neme kuweebwa Bayudaaya. Naye nno obwakabaka bwange si bwa muno. Pilaato kwe kumugamba nti naye okubeera oli kabaka? Yesu n'addamu nti oyogedde ndi kabaka. Nze kye nazaalirwa era ekyandeeta mu nsi kye kino, okumanyisa amazima. Buli ayagala amazima awulire eddoboozi lyange. Ebigambo by'evanjiri leero bikomye wano.
tuli watono tono naye eddoboozi lituvuddemu si yeeryo Musa ngamba gamba tumukulike nnyo olunaku lwaffe luno olukulu ennyo lwa Yesu Kabaka. Olunaku olututuma omulimu nti afuge ensi yonna nga ffe mimwa gye gy'akozesa ffe bigere bye byatambuza ffe mikono gye ffe tuliwo okutwala omulimu ogwo mu maaso Katonda yennyini gwe yatandika okuzimba obwakabaka bwe ng'asindika omwana we ku nsi omwana w'omulimu n'agulekera abatume n'ekereziya kati ffe ekereziya aliwo fatuma okuzimba obwakabaka bwe mu nsi ate mu nsi yonna obwakabaka obwo mujja kubulaba mu maaso bulina obubonero bwabwo obubwawula ku bwakabaka obulala bwonna. Neebaza mwenna abafaabinye okuteekateeka olunaku luno nga mukulemberwa Father George Lubega. Neebaza ekitongole kyaffe eky'okusomesa eddiini neetaaga okubajjukiza tulina ebitongole bitaano. Ekisooka ky'ekyokusomesa eddiini, ekiddako eky'okugunjula abaana egamba nga kitwaliramu n'amasomero, ekiddako ky'ekyokweyimirizaawo eky'ebyensimbi nakamenya bimeka, ekyokuna kyekyabakristu obukristu ate nga mwejje eddene okusinga ebitongole ebirala byonna. Ssaabakristu n'omwami muyimirire abantu bamanye abakristu obukristu ttiimu yammwe eteeka okulaga nti muli b'amaanyi, muli bangi, mumuzimbirwako obukristu naddala nga kakati olwaleero bwe tusimbye ku kitongole eky'amaka. Ekitongole ekyokutaano ky'ekyokwekulaakulanya n'embeera z'abantu kye twakazaako erya Caritas Maddo. Kakati ekitongole ekibadde kitukulembera omwaka guno ky'ekyokusomesa eddiini kyenneebaza bwawufu okutukongojja okututuusa ku lwaku luno. Faaza Nsereko ne ttiimu yonna gy'okulembera mwebale nnyo, mwebalire ddala. Omukama twongere okuwulira eddoboozi lye nga litugamba nti mujje gye ndi mwenna abakabiriddwa n'abateganye ne mukoowa nze mbatoolokose. Tusigale nga tweyuna gyali kubanga obwetaavu bweyongera bweyongezi mu ffe
abatondebe. Njagala okwebaza abakulembeze betwasabye ate ne mukkiriza okwongera ekirungo mu lunaku lwaffe olw'essaza.